Mikono gyaffe abalungi abatuliza tubalamusiza nate olunaku olwaleero. Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe atukuumye, akulembera amagenda gaffe ate n'amadda. Yeebala atukulembera amagenda n'amadda, akulembera ab'ebigere, akulembera ab'eggaali zimaanyi ga kifuba, akulembera abapikipiki ez'obwannannyini, akulembera booda booda, akulembera mu takisi, mu buli ntambula yonna. Yeebazibwe Mukama. Akulembera ab'amaato ababeera ku bizinga nga mmwe omulimu ogwammwe mugukolera ku mazzi. Tumwebaza Mukama era tumwebaza nate olw'okubanga akulembera n'emmaali eyo eteekebwamu ensimbi ennyingi n'eteekebwa ku nnyanja ku gasemayanja n'eseeyeeza mu zikonteyina n'agituusa bulungi ate n'atusobozesa okubanga tukozesa ebintu ebyo babigiddemu. Mbalamusiza mikono gyaffe mwenna abali ku 107 FM Kampala n'emiriraano yonna gyetuuka ne ku bizinga. Nammwe mwenna abali ku 98.2 Sot FM Busoga n'emiriraano ne yonna gyetuuka. Ate era nammwe abali ku 102.6 Sot FM ey'Embaale paka Kenya paka yonna gye mugifunira. Twebaza Mukama nti amayengo gano agateekamu omukono gwe ne gatambula mu ngeri eyeewuunyisa. So tugulumiza Katonda olw'obukulu bwe n'olw'obulungi bwe. Abali emubende sibeerabidde ku 97.5 Sot FM era tubalamusiza ate era tubaaniriza yonna gyetuuka. Mwena tubaagala nnyo, tubasabira era tubassaamu ekitiibwa. Abali e Fort Portal ku 9.3 Sot FM mwebali kutwagala, mwebali kwagala Sot FM. Abali ku bugazi bw'eyo yonna gyetuuka sisobola kumanya wa batuufu wekoma, naye manyi nti Katonda agikozesa okubanga akyusa obulamu bw'abantu. N'abali embalala sibeerabidde abali ku 95.0 n'ebitundu byeyo byonna. Mukama yeebazibwe, mwebale kwagala Sot. Abali ku Sot TV ku free to air tubalamusiza era tubaaniriza, mwebale kubeera nga temugivaako Sot TV era nga bw'otambulako tova wantu nga tobakyusiriza kubaza ku Sot TV. So nga ate era bw'otuukawo bw'oba otuuseewo omakinga sure nti bwe baba tebalina decoder ebo wa Sot TV oleko balagirire decoder esobola oba wa Sot TV. Ku Go TV tuli ku channel 391 bw'obanga otuuse wantu ng'oyagala bayambanga basobola kufuna Go TV. Bobanga obagamba Azam platform tuli ku channel 359 ate bwe bazuku tuli ku channel 052 oba channel 52 bwe ba DSTV tuli ku channel 373 nolekyo mwena abali ku mikutu egyo gyonna nga kwamulabira Sot TV tubaaniriza. Abali emitala w'amayanja ku Sot Media app tubaagala nnyo era tubaaniriza. Ate namwe abali ku YouTube ya Sot ate mwe muddayo ne mukalaba n'okukalaba buto emisingi nga gyabwedde oddamu n'ogiraba. Namwe abali ku Facebook ya Sot mwena tubaagala nnyo era tubaagalira ddala. Lunaku lulungi, lunaku lwa bigambo birungi. Twebaza His Excellency omukulembeze w'eggwanga okwogerako eri ensi. Tumwebaza era twebaza Katonda ate era okubanga yanukudde essaala zaffe okuyita mu kisiibo, okuyita mu kwegayirira mu kusaba n'okusiiba. Katonda ayanukudde essaala zaffe. Twebaza Katonda olw'okubanga ennyumba ye yagguddwawo era egenda kubanga kakati esobola okubaamu okusaba okutaligamba nti bwe balabye oli nga guddewo amenye mateeka. So His Excellency tukwebaza nnyo n'olw'ennyiriri ezo z'otera okugaba. Omukulembeze w'eggwanga akulaga nti asoma Bayibuli. Kakati munnange ndowooza nti kikukakatako okusoma Bayibuli. Soma Bayibuli bangayo n'olunyiriri, oyogere n'abaana ng'olina olunyiriri, oyogere n'abakozi ng'olina olunyiriri. Bwe kiba kisoboka ne bakasitoma abo omuwaayo olunyiriri. Nolwekyo twebaza His Excellency nti buli lwajja atuwaayo olunyiriri. Ekkanisa ya Kristo
nene nnyo okusinga bwe tulowooza. Ate yo agibala atandika bw'ati. Mukama waffe yagamba mu Matayo sura ya 18 olunyiriri Matayo 18 tugendeyo Matayo 18 Matayo 18 onyirwa 20. Matthew chapter 18 verse 20. Tuli mu program emisingi. Agamba bw'ati, kubanga we baba ababiri oba basatu nga bakuŋŋaanye mu linnya lyange, nange ndi awo wakati waabwe. Wangi ekkanisa ya Kristo owulidde bw'agibala. Matayo 18 onyirwa 20. Matthew chapter 18 verse 20. Kubanga we baba ababiri oba basatu nga bakuŋŋaanye mu linnya lyange, nange ndi awo wakati waabwe. Amakulu gaakyo nti ekkanisa si numbers. Ekkanisa kwe kuba nti mukuŋŋaanye mu linnya lye. Tewaliwo linnya ddala abantu mwe bakuŋŋaanirako mu kkanisa. Ekkanisa erinnya erikuŋŋaanya ekkanisa linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyokka. Nolwekyo nze naawe ne bwe tuba tetulina wakusatu, ekkanisa yaba yatandise dde okuŋŋaana kasita tuba nga tuzze mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Okay? Kakati nze naawe bwe kweyongerako owookusatu, ekkanisa eba eri mu maanyi mangi. Eba yatandise dde amaanyi ge gabaawo okukola era gabaawo okuwonya. Nolwekyo ekkanisa ey'abantu babiri oba basatu n'okweyongera waggulu eba kkanisa y'amaanyi singa bamanya nti bakuŋŋaanye mu linnya lya Mukama waffe. Era mu mulembe guno tulina okwewalira ddala n'amagezi gaffe gonna okubeeranga mu kukuŋŋaana okutali kwa Mukama waffe. Tulina okwewala okubeera mu kukuŋŋaana nga tetukakasiza nti tukuŋŋaanye ku lwa Mukama waffe. Bwe tukuŋŋaana ku lwa Mukama waffe gwe mulamwa era yakola ekkanisa. So njogedde bwe ntyo nga ndeeta olunyiriri olwo okuzzaamu amaanyi abakkiriza mwenna n'abakulembeze nti ekkanisa mu Uganda eri mu maanyi mangi, ekkiriziddwa okukola emirimu gyayo. Setaani oba alowooza nti alina kyakoze ekkanisa. Ekkanisa ffe tumanyi ng'eri mu maanyi. Kubanga ababiri oba basatu abakuŋŋaanye mu linnya lya Mukama waffe Yesu aba nabo. Kaakati ekiragiro kya pulezidenti kyagyeewo envumbo ku kukuŋŋaana. Ekyo nno tukikubireko mu ngalo era tukisanyukire. Kyagyeewo envumbo. Abakuŋŋaana tebali omu, babiri, basatu bokka, si bataano bokka, si 10 lyokka, si 20 gokka. Wabula at least omukulembeze agamba nti tebasukka 7. Wangi agamba tebasukka 7. Kale nze nakisanyukidde kubanga ekkanisa ya Mukama waffe ngimanyi. Era ne bwe mwawulira nga baginyooma nabo bagimanyi. Abaali bagamba nti bajja kuyiguliza nga ekkanisa eguddeyo, gw'ate n'osanga akakanisa mbu nga kali awo nga ku ssomero, ne weewuunya biki tekaweza na eka ya ttaka. Abantu babiri oba basatu tebeetaaga eka ya ttaka okubaako bayimirira. Nolwekyo ekkanisa ya Mukama waffe ngimanyi
nti mu ggwanga lino ekkanisa nnyingi Mukama ffe mwafugira ng'abalimu bali 3 ng'abalimu bali 5 nga bamemba bali 15 bamemba nga bali 30 nga y'amaanyi nga bamemba bali 40 bamemba nga bali 50 ekkanisa ey'abantu 7 eba ekuze eba nnene. So His Excellency okulangirira nti abantu 7 bakuŋŋaane nze nakisanyukidde n'omutima gwange gwonna. Tugenda kubanga twegerera Mukama era nga tusaba era nga tusiba okulabika nti coronavirus COVID-19 yaviirawo ddala kubanga bwe bulwa bwe buzibu bwe tuyina aveewo eggwanga liddemu litambula ennomale okusinza oba ku abantu 100 oba 2 oba 3 oba 5 kuddemu kubeerewo. Ekirungi yatulekedde ekisuubizo nti tusooke tukuŋŋaane bwe tutyo, then enkuŋŋaana enneneko ajja kuddamu ayogere okusinziira ku mbeera nga bw'eneeba efaananye. So kati ekyo nze kyansanyusiza era manyi bangi muli basanyufu. Abasumba mbayozaayoza, abakadde b'ekkanisa mbayozaayoza, abaweereza mbayozaayoza, abaagala Katonda mbayozaayoza nti waliwo eddaala lye twatuuseeko. That was an achievement and that was victory. Nga bwe tuyima nti victory belongs to Jesus. Bw'oba ogeraageranyiza ekkanisa nnyingi nnyo eziri wabbali w'ekibuga, bangi nnyo abatatuusa muwendo ogwo, ate nga ne mu kibuga mwe bali abatatuusa muwendo ogwo oba abagutuusa. N'olwekyo ekkanisa teteekeddwa kupimirwa ku bantu, ekkanisa eteekeddwa kupimirwa ku mulamwa. Puroguramu gy'olimu eyitibwa emisingi. Ekkanisa eriwo ku lwa Yesu. Bw'eba eriwo ku lwa Yesu, eyo ntuufu, eyo nnamu. Omuwendo gw'abantu abalimu si y'ensonga. Okitegedde. N'olwekyo twagala kwebaza Katonda nti at least envumbo yavuddewo ku bugazi bw'ensi eno. Ekkanisa zonna zisobola okuddamu okuggulawo, abantu ne bakuŋŋaana abatasukka omuwendo ogw'7. Kati kye tusaba be basumba okutegeera ekyo. Nawuliddeyo agamba nti abatuusa ogaziya amakomera bayiwe mu basumba bokka, nga kisuubirwa nti abasumba n'abakkiriza bagenda kumenya amateeka, kubanga abamu famire zaabwe zokka nga tonaba kuleeta bantu balala bajja kusaba zirina amakkati ga church. Era eriyo churches nga famire egattako kinene, nga famire y'abantu bangi. N'okuba oluusi nga mukadde wammwe yawaayo ettaka nga yagala essinzo libeere awo, libeere kumpi oluusi nga mwatambulanga lugendo. So nze ndowooza nsibe kijja okubeera abantu tebagenda kusibwa. Abakulembeze balina okubeera kati abakulembeze. Challenge weeri bw'obanga oli mukulembeze wa kkanisa, ng'oli mukulembeze wa ssinzizo, weewaawo nze njogeredde ekkanisa yokka, okubanga ekyokukola okimanya kati. Ffe abalokole tuluŋŋamizibwa omwoyo, kubanga Bayibuli egamba nti abaluŋŋamizibwa omwoyo be baana ba Katonda. N'olwekyo mu kuluŋŋamizibwa omwoyo tugenda kubeera beegendereza waleme okubaawo n'omu ayingira ekkomera, ate nga mmanyi nti tukisobola. So twebaza Katonda, eŋŋoma ziveeyo, ebivuga biveeyo, Katonda addemu awulire ettendo nga liva mu ggwanga lyaffe, abali mu Northern Uganda, abali mu Western Uganda,
abali mu Central, abali mu Eastern Uganda, eggwanga lyonna lijjaganye. Era nzikiriza ndi Sunday gye tutambuza bwe tunaagituukamu amasinzo mangi gajja kuba gagguddewo ng'erinnya lya Mukama limusibwa. Tutegeregana. Naye tetwerabira SOPs mbegayiridde. Obulwadde mu ggwanga mwebuli. N'olwekyo abakuŋŋaana wabeerewo enteekateeka ezikebera temperature. Ako ka temperature gani Asha asobola okukakwata abantu 7 batono nnyo. Wabeerewo enteekateeka ez'okunaaba mu ngalo. Ate era wabeerewo enteekateeka ez'okussaawo amabanga ago ga mita 2. Nga bwe tulaba omukulembeze ng'ayogera nga we bali baminisita batudde naye nga balessewo mita nga 2. So ekyokuba nti bakkiriza 7 tekitegeeza nti tutuula muli ne twefuutiika. Social distance tugiteekewo. Masiki tuzambale. Engalo zinaabibwe. Kubanga 7 eno eweereddwayo nga kyakugezesa. Mu masinzizo tebaasangemu bantu balwadde. Abantu tebaakwatibwa endwadde nga bagenze mu masinzizo. Kugezesa. 7 eno bw'ekiyitako okumala emyezi nga2. Ekisuubizo His Excellency kye yatuwadde nti ajja kudda ayogere ate ku by'okukuŋŋaana okw'abanjiko kijja kuba kisobola okuyitamu singa tuyita test esooka ey'abantu abo 7. Kijja kuba kyakabenje ennyo okulondalonda abalwadde nga babalondalonda mu masinzizo, ate amasinzizo agateekeddwa okuba nti abantu gye bawonera. Okuwona kutandika kutya? Okuwona kutandika na kuba na magezi. Okuwona kutandika na kuba na magezi. Olunyiriri lwaffe ndowooza lwangu nnyo, buli muntu alumanyi. Lugamba lutya mu ngero? Essula ya 9. Engero essula y'omwenda olunyiriri olw'10 tolwerabiranga. Proverbs chapter 9 verse 10. Mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera, n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera. Mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera, n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera. N'olwekyo amagezi n'okutegeera ntandikwa ya kuwonyezebwa. Newankubadde nga tuli bakkiriza nnyo, bwe tuyingira ennyumba zaffe tuggalawo n'ekkufulu. Tutya Mukama era tumusaba atukuuma atuyise mu ntiisa y'ekiro, naye mu kuggalawo kwaffe ne tuggalawo ne tunyweza. N'olwekyo tuteekwa kuba n'amagezi n'okutegeera. Engero essula ya 9 olunyiriri olw'10 luga nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera, n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera. N'olwekyo SOPs zigobererwe wonna mu kkanisa ya Mukama waffe we tugenda okukola ki? Okuggulawo. Era twebaza Mukama nti atukuumye mu kaseera kano konna. Soloti Media yateekawo offer, abasumba babadde bajja ne babuulira ku bwereere okuva ku ssaawa 4 okutuuka ku ssaawa 5 buli lunaku, Monday to Friday. Abasumba 2 buli muntu eddakiika za 3. Njagala kutegeeza abasumba mwenna nti Mukama yali yakiŋŋamba dda nga n'ebya COVID tebinnaba kubaawo. N'olwekyo offer yaffe
eyokuba nti buli musumba akkirizibwa okubuulirira ku social media ekyali nzigule wadde ng'ekkanisa zigguddwawo nga zikkirizibwa okuŋŋaaniramu abantu abatasukka 7 ofa ya house of prayer era ne social media ey'okubuulira ku social media ekyali nzigule. Abasumba badde batannaba kikozesa mujje mukikozese, opportunity mugikozese. Ababadde bagikozesa bulijjo muweereze mu kanisa zammwe ate mujje muweereze mwene kanisa eyitibwa social media etaliiko bisenge. Era bangi mukirabye nti oba wakavaako owe Canada nakkubira owe Sweden nakkubira owawa nagamba nkulabye obadde okyaliyo nga abantu bamu tebamanyi nti gye muli muludde okulabagana. So nziramu okukakasa abasumba mwenna nti ofa egenda mu maaso wadde akalango kabadde kagamba nti ekkanisa bwe zaali ziggaddwawo tekyategeeza nti abantu babaganye okusaba era tekyategeeza nti waliwo agaaniddwa okubuulira. Social media kyevula eteekawo ofa nti abasumba mwenna bw'obanga wayitibwa Kristo ng'olina ekkanisa jangu obuulire ku bwereere. Ofa yaffe ekyagenda mu maaso okutuuka Yesu lw'alidda. Actually tunoonya bunoonya weewalala bwe tusobola okuteeka obudde abasuma engeri gye bali bangi nawo ne babuulirirawo ku bwereere. Enjiri eno tulina ofuba okulabika nti ebuulirwa amawanga gonna. Ekyokubiri, eno platform yateekebwawo Mukama waffe Yesu Kristo ya njiri. Nolwekyo abakkiriza musabe nnyo sooti ebe ng'eyimiridde, abaweereza musabe nnyo sooti ebere ng'eyimiridde. Abazze ne baweereza bakitegeerera ddala nti sibawa byakwogera, bangi nnyo tebansisinkanangako ne kati tebannaba kunsisinkana nga meseji zaabwe zirwaninga ku sooti. Tulina system oba tuweetaaga kulaba nze, era toteekeddwa kubaako kyonna ky'osirikira nga kiyamba omubiri gwa Kristo ng'olowooza mbu ate kiyinza okuba nga kinyiiza bugingo. Not at all. Tubuulira njiri, kimu kyokka kye mbasaba, tetulumba bantu, tubuulira njiri kubanga omukutu gwa njiri. Nolwekyo ekitundu ekisooka kyonna mu pulogulaamu y'emisingi olunaku olwaleero tukimazeeko nga twebaza gavumenti okulaba obwetaavu obw'okuggulawo yeekaalu. Abasumba mwebale kuweereza, mwebale kusaba, mwebale kusiiba. Abakkiriza mwebale kuweereza, mwebale kusaba, mwebale kusiiba. Ekisibo kyaffe eky'ennaku 42 kitambula bukwakku. Era awo twateebeddewo goolo. Sitaani yavuddemu ne 0. Twateebeddewo goolo. Nolwekyo ntegeeza abasumba mwena ku bugazi bw'eggwanga lino nti tuweereze n'amagezi kubanga mu kutya Mukama amagezi me gasookera. Tuweereze n'amagezi ebiri sirias nga gavumenti ne bweyitirawo okeerabe eraba nga kyekyo. Ffe tujja kusala amagezi nga social media okubanga tukwata amawulire okuva mu kkanisa ezitali zimu nga tuzigwako bugwi. Tulage gavumenti nti ab'amakanisa beefuze. Nkiddamu bwe twakigamba abasuubuzi twakikola nti tugenda kubayitamu abasuubuzi bonna, tulage gavumenti nti bambadde masiki. Abaali batwala proposal za second lockdown ne zibaddibako. Kaakati nammwe yonna gye muli tugenda kubagwako ne kamera zaffe zimutasubwa, service nga zigenda mu maaso. Tulage gavumenti ku mawulire gaffe gonna nti kyakoleddwa bulungi, masiki zambaliddwa, social distance weeri, abantu babakebera temperature gani weeziri, abantu basaba. Covid si ssomo liri awo nti omuntu yali alina kutwala ssomo. President byayogera byennyini bye tuteekeddwa okukola kubanga naye aba abijje mu bannasayansi ne minisitule y'ebyobulamu. Ebyo tuwaliwo akulima nti akusomesaayo ebirala by'omanyi ebituyamba okwewala Covid bye bikola byokka teri birala. Era bye tuba tukola, bye tuba tugoberera mu makanisa gaffe gonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuliza ekitundu ekisooka. Ngenda kudda n'ekitundu ekyokubiri, ng'ekitundu ekyokubiri
kigenda kujja ne kikife kye tugenda okukola ba members ba House of Prayer. Tugenda kukola ki? Ekisooka nebaziza Mukama, eggwanga lyonna ligenda kuggulawo. Bayibuli etugambye nti okukuŋŋaana si kwa numbers. Apana. Kwa mulamu bwe mumanya nti muli ku Yesu. If 2 or 3 come together in his name, he is already there in their midst. Oba babiri oba basatu. Matayo 18:2. Bwe bakuŋŋaana mu linnya lya Yesu, naye abeera wakati waabwe. So twebaza Mukama tuwakyali complaininga nti ate amasinzo gaggaddwa, singa Katonda weereddwa priority, singa abantu bagenze mu nnyumba ya Mukama ne bawanika ku mikono, oba babiri oba basatu. Bayibuli bwegamba. Nolwekyo ensanvu kinene. Ensanvu kinene. Tukyebaliza Mukama. Ntandikwa tujja kutambulirawo. Tovaawo katugendeko mukumulamu kutono nnyo ate tukomewo tugende maaso ne program emisingi wichi ya mukisa mwebala abasibi n'abasabi. Mukama abo omukisa. Tomuvaawo. Soul Television, Femunyo. Aboluganda Mukama ffe bazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinzira Mukama byatukoledde ne watuyisizza ate ne wakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole, ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbebalizaako Mukama, yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanye ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nonzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa. Ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezaako. Nti mmwe mwennyini gye muli abasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media, twebaza Katonda siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa. Nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjuvu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze, tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula license za radio, bw'oba osasula license za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira nitugamba naye Mukama si ffe, naye waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Soul Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama, nange mu Salt nfuniramu omukisa, nja genda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwe tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali
nga tetusaba kantu konna ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prayer Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo naye Mukama babanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda owakola obweyamo oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge ng'oyagala kukola contribution tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe si masimu akawunti namba nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna mu kifo ky'okozesa essimu nti otuweereze kozesa Centenary Bank ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu okay akawunti yaffe abamu mugyerabidde mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu njiddamu namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda ojja kuba okoze bulungi naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi abaagala okuwaayo sapooti abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano ng'olaba Katonda akukwatiddeko ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala tulina akawunti 2 mu Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings waliwo Mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike bwe ziba za $, oziteeke ku ya $, bwe ziba za Uganda oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri akawunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a $, account in Abasa Bank. Our $, account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 410. Eya $, yeyo ate eya shillings eri 600 297 6 8 0 M.
akawunti ez'essatu nga bw'oziraba ku TV oba nga bw'oziwulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeeriya yaffe ffenna twagikwata mutwe 31 0 3 6 00 akawunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba oba tuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo ge gange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo. Mukulikeeyo ddala mu bulango obwo nabo butabadde bungi, era twebaza Katonda olwamwe mwenna abatwala ekiranga ekyo nga kikulu ne muwandiika akaunti namba ezo ne mubeera beesigwa mu mbeera yonna bwefaanagana, ne mubeera beesigwa. Ekimu ky'ekkumi na kyera kiringa nga bwe tubadde twogera ku kukuŋŋaana, nti okukuŋŋaana tekitegeeza abantu bangi nnyo. Omu bwe yeegattirwako omulala nga bali mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ekkanisa nga yatandise dde okutinta. Nolwekyo n'okuwayo ekimu ky'ekkumi is not about the large amount. Katonda takebera amawunti, Katonda akebera mutima. Ekikolwa kyo ky'okoze okitegedde. Bw'oba okitegere nti mpaddeyo kimu kyange kya 10, mpaddeyo kiweebwayo kyange, ekyo Katonda kwakuweera omukisa. Era naffe tubasabira omukisa. Mwebale abakitegeera nti Centenary Bank bwebanga yeekuli okumpi, newankubadde nga wandibadde oteekayo za Pentagon, tithe ogiteekeyo gwe wandika buwandiisi ku bank slip nti tithe kyekyokka. Ebiweebwayo byonna byagala okuwaayo osobola bitwala ku akawunti eya Centenary Bank, osobola bitwala mu Abasa Bank ku ya Uganda shillings oba ku ya dollar. So twebaza Mukama era tusaba Katonda abatuweera omukisa ogukatiddwa, ogusuukundiddwa, ogw'omuyiika. Buli kye mulaba okukola kiraba omukisa. At least mu ggwanga lino Katonda ataddewo ekisa nti emirimu gyonna gizzeewo mpola mpola. Abatalina mirimu tubasabira Katonda abakubira ekkubo mube nga mufuna emirimu. Twebaza Mukama nti buli kimu kigenda kutambula bulungi. Ate era twebaza Mukama nti ne borders zagguddwawo. Okwogera kwa president twakufunyeemu nnyo. Ennyonyi nazo zakkiriziddwa okuba nga ziddamu okutambula. Nolwekyo kati bwe tuba tusaba essaala, epaspooti yo gisabire. Alina gw'olinda ng'alina kujja eno, kibeere bwe kityo. Bizinensi zitambule, ebyetaaga okusayiningibwa bisayiningibwe, and so forth and so on. We tumanidde ekitundu ekisooka nga mbagamba nti twebaze Katonda era tusanyuke nti eggwanga lyaffe amasinzizo kintu kikulu nnyo gakkiriziddwa. Nabadde ndaba ku posts ezitali zimu ku muliro ogw'amaanyi ogwaka mu California, baguzikiza guganye. Naye emabegakaawo mu mulembe guno ogugenda gupromoting okulya ebisiyaga n'obukafiiri obutagalira ddala Katonda, ab'omu California bawanika ebipande nga bagoba Katonda, nga bagamba mufulumye Katonda mmwe mu California, mufulumye Katonda mmwe atuvire mu California, get your God out of California. Ebipande records weziri, abarwayotinga webali nga bali mu archives mu terekero. Kakati ate omuliro gubalemeddeko kubanga watali Katonda tuwaliwo ssuubi.
kati batandise ate bo benyini okuvaamu ebigurupu ebyabakkiriza abagani Katonda komawe California, Katonda komawe California, naffe tubasabira olw'abantu batono nnyo abakkiriza nti Katonda adde mu California addeyo. Njogedde ekyo nga njagala kugamba nti at least mu Uganda Katonda akkirizibwa, omukulembeze amwogerako awatali kwesisiwala, omukulembeze omulira ng'abuuzibwa ku BBC ku CNN walala wonna nti ebisiyaga byogerako ki. Mukazi yamubuuza, do you hate homosexuals? Museveni n'addamu nga talowoozezza nagati of course it is disgusting. You can download, osobola okudownloading emboozi za muzeeyi n'abo abannamawulire b'ebweru. So tulina omukisa nti tulina omukulembeze akyawa ekibi, tulina omukulembeze atya Katonda ne famire yonna. Era mmwe abaagala okulonda abakulembeze ebyo bikulu nnyo. California ekyajogezanga nti batwale eri Katonda kyavanga ku bukulembeze. Obukulembeze obubi busula ekibuga, buzikiriza ekibuga, buleeta ekikolimo obukulembeze obubi. So twebaza Mukama olw'obukulembeze bwe tulina mu ggwanga. Mbagambye nze ŋŋendera ku nnyiriri. Matayo 18 olunyiriri olw'20 lutulaga muwendo ki ogutandikirwako ekkanisa, era Mukama waffe Yesu Kristo n'abeera wakati awo n'essala ne ziwulirwa 2 oba 3. Tuddemu tubikuleyo. Matayo 18, Matthew chapter 18 verse 20. Njagala ekyo buli muntu abeere ng'akitegeera, kubanga eri abalowooza nti ekkanisa ate tezaasumuluddwa kubanga kaakati labayo bagambye ate 7 yokka. 7 bangi nnyo. Eno enjiri gy'olaba tubuulira yasumulwa abantu 12 kubanga baddamu ne balonda ne bajjuzaawo oli Yuda Iskarioti we yava. Abatume baakuba akalulu ne bajjuzaawo ne baddamu ne babeera 12. Enjiri n'esimbula. Obanga 12 baakyusa ensi nga Bayibuli bwe boogerako nti ba world changers, wangi watyanga tukkiriziddwa okubanga waliyo 7 ekuŋŋaana. So Matayo 18 onyulwa 20 Bayibuli egamba bweti, kubanga we baba 2 oba 3 nga bakuŋŋaanye mu linnya lyange, nange ndi awo wakati waabwe. Okukuŋŋaana nziramu okubasaba kubeere kwa linnya lya Yesu, si kwa korona. Kubeere kwa linnya lya Yesu, si kwa COVID-19. Kubeere kwa linnya lya Yesu, si kwa bishopu, si kwa president bannaleero oba baani. Okukuŋŋaana kubeere kwa linnya lya Yesu. Nyina lisiti y'ebintu bingi bye nawandiise bye nalabye nga buwanguzi bwennyini eri ekkanisa. Abantu bye babadde basuubira nti pulezidenti bw'ajja agenda kubirambulula abyogere nga mateeka agateekeddwa kubakkiriza nga gavuddemu abo abeeyita abakuŋŋaana mbu eddiini zonna zikuŋŋaanye mu kisero kimu nti basaliddewo eggwanga. Katonda yeebazibwe. Tewaliwo kakwakulizo n'akamu kazze ku mubiri gwa Kristo nga kavudde mu abo be tutakkiririzaamu. Okitegedde? Ndowooza osanyukira wamu nange. Nolwekyo tukuŋŋaane n'amagezi, tukuŋŋaane n'obwegendereza, tukuŋŋaane n'okutegeera. Bayibuli egambye mu Matayo 18:2 nti kubanga we baba 2 oba 3 nga bakuŋŋaanye mu linnya lyange, nange ndi awo wakati waabwe. Nolwekyo 7 ng'ekuŋŋaanye esobola okusaba essaala etaasa eggwanga, esobola okusaba essaala etaasa ekibuga. Abasumba b'e Lukaya, abasumba b'e Busoga, abasumba b'e Mbaala, abasumba b'e Ggulu, abasumba b'e Fort Portal, b'e Mbalala, abasumba b'e Masaka, ab'e Lyantonda, ab'e Kyotera, ab'e Kaliisizo,
abasumba mu ggwanga lyonna mukuŋŋaane nga temusuuka muwendo gavumenti gweyogeddeko mukuŋŋaane nga muobservinga SOPs mukuŋŋaane nga mukuŋŋaanye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nga mukuŋŋaanye okukoowola Katonda ataase ekkanisa eddemu yeetaaye kubanga ensanvu eyo eyagala abapya Bayibuli egamba lwe mukuŋŋaana wateekwa okubaawo abalokoka. Okay, ekyo nkimaze nebaza Mukama nti ekkanisa egendagenda mu maaso. Nabasuubiza nti mu kitundu kino ekyokubiri tugenda kwogera ku house of prayer. House of prayer today wali mu lunyiriri olw'amakumi ameka? Today wali mu engero essula ya 9 olunyiriro lw'ekumi. Engero essula y'omwenda olunyiriro lw'ekumi lutugambye Proverbs chapter 9 verse 10 mu kutya Mukama amagezi megasookera n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera. Olunyiriro lusookera ddala lugamba bwe luti Proverbs, tugende ku lusooka. Proverbs chapter 9 verse 1 egamba bweti amagezi gazimba ennyumba yaago gatema empagi zaago 7. Amagezi gazimba ennyumba yaago gatemye empagi zaago 7. Amagezi gazimbye ennyumba yaago gatemye empagi zaago 7. Nolwekyo amakulu gaakyo nti buli kyokola kyetaagisaamu amagezi, kyetaagisaamu okutegeera. Kati okweyambisa amagezi ag'obwakabaka bwa Katonda n'okutegeera oyo omutukuvu, ffe nga House of Prayer Ministries International tulina omukisa guno ogw'okuba nitusobola okukuŋŋaana nga tukuŋŋaanidde ku Soloti Media kyaki etaliko bisenge. Maze okwogeramu n'ebasumba bannange n'enjogeramu n'abakadde b'ekkanisa n'enjogeramu n'abaweereza abatali bamu n'abakkiriza bangi be tukonsalutinze. Bwe tuba titukukonsalutinze era ogenda kuwulira nga bye tugenda okwogera bikwatagana bulungi n'ekyo ky'obadde olowooza. Emabegako twalowooza nga bagenda kuggulawo ne tuleeta abakugu ne batugamba nti eka emu osobola kino kikolako research. Eka emu ebeera ne meters 4,000. Eka emu bweti ebeera mu meters 4,000. Nga twagala okumanya butya bwe tukola social distance. Kati eka emu bwebanga ebeera mu meters 4,000 kitegeeza nti bwe tutuulira mu mita 2 mu eka emu nga balina distance ya mita 2. Naye ne tukikendeeza ku kisembayo okubeera ekirungi. Ne tugamba nti meters zino 4,000 eziri mu eka emu katutuuzeeko abantu 1,000. Kiba kitegeeza nti bali mu meters 3. Era nga tusuubira nti acres 8 nga tubatuuzizza mu ngeri esinga okubeera distanced nga kuba kulina okutuulako abantu 8. Acres 8 abajja ku Kanani mumumanyi si wakubanyumiza. N'abayitawo obuyisi nga bayita eri ku Northern bypass Kanani mumulengera. Abajja ku Kanani tulina toilets ezisingayo obuyonjo n'obulungi n'obugazi. Era tukkiriza nti kizibu nnyo okulwalira mu toilet za House of Prayer. Naye abaweereza ababeerayo
abaweereza bokka abali ku side ya wingi ya toilet babeera wakati wa 5 ne 7. abaweereza babeera wakati wa 5 ne 7. security eyo gye mulaba tulina emiryango egiri official ebiri egiyingiza wadde nga mu kufuluma tuggulawo emiryango 4. tuli mu kibangirizi, tuli mu open space, tenti ze ziriwo. Era ensonga lwaki twaleeta abakugu okupima balabe balyoke batugambe nti eka emu erimu meters 1000 nga balowooza nti meters 1000 twandikumye distance ya mita 2 n'olwekyo buli eka netuuza abantu 2000. Fene tugamba nedda katukume distance ya mita 3 buli eka etuuza abantu 1000. ne tumanya nti acres 8 n'ekitundu ekitundu tukiwadde parking acres 8 buli muntu agenda kutuula batuula abantu 8. So security ku miryango 2 kutuulako abaweereza abalabika mu uniform n'abatali mu uniform abakwata 30. tetulekaawo gap. Bayibuli egamba mu Zabbuli 127 Katonda batakuma kibuga abakumye babakumira bwereere. Nolwekyo tumekinga sure nti Katonda atukuuma naye ate nawe tojja n'ofunirayo obuzibu. So security yokka eri mu 30. Abambadde n'abatayambadde eri ku toilet ewayonja batemagana obutemaganyi bali wakati wa 5 ne 7. So ngobaze security ne bano 7 yayiseemu dda olwo nga tetunaba kwogera ku asharingi, nga tetunaba kwogera ku bakadde bakkanisa, tetunaba kwogera ku basumba, tetunaba kwogera ku bayimbi, tetunaba kwogera ku bakubi ba byuma. So tutudde ne tusalawo ne tugamba twongere okusaba n'okusiiba, twongere okunoonya Mukama kubanga ye agamba nti bwe tuneetowaze ne tunoonya amaaso ge ne twenenya naye anakkanga era anaawonyanga ensi yaffe. Ne tusalawo ne tugamba nedda ku nsonga eno house of prayer egenda kusigala nga buli muntu asabira gyali. Tetulina bwe tukwata 7 ate titwagala kumenya mateeka ga ggwanga. Ababadde baga nti otyo abasumba bagenda kubasiba ate tulimu abo be bagenda okusiba. Buli muntu agenda kusigala nga asabira gyali. Abaali bazze ku house of prayer nga bagenyi bugenyi n'ababeerayo nga bamemba bakimanyi nti ku side ya toilet okuzikumanga nnyonjo bwe zityo waliyo abantu wakati wa 5 ne 7 abakola omulimu obutassa mukono. Security ku miryango gyombi egiyingira tebakka wansi wa 30 abalabika nga bambadde n'abatayambadde. Bw'ogattako abavubuka baffe abaweereza ba ushers, administration, abakadde b'ekkanisa, worship team, tetulina ngeri yonna gye tusobola kukola mu lanchawa ku Kanani, era tetulina ngeri yonna gye tusobola kukola mu Sunday service ku Kanani nga tejja kusukka bantu 7. Ate titwagala kubasusaamu. Ekyo ng'okitadde wali bwe tugamba nti tugenda kuŋŋaana naye tugenda kubeera abantu 7 bokka. Ekkanisa house of prayer nga tewali kujubisa, tewali kwongeramu, tewali kwewaana, tewaliwo lwa Sande lwetuula ng'ekka wansi w'omutwalo gumu n'ekitundu. Omutwalo gumu n'ekitundu twebaza Mukama bantu ba Katonda. Tewali lwa Sande lwetukuŋŋaana nga tukka wansi w'omutwalo gumu n'ekitundu. Nedda. Ate olwo ng'abazadde bagenze oba masomero waliyo video waliyo biki naye nga constitution weeri abazadde n'abaana baabwe naddala mu biseera eby'oluwummula kati ng'abaana bwe bali mu bazadde service ebeera wakati w'emitwalo 2 ne 3 buli lwa Sande. Ennaku enjereere ng'abantu bonna bali bize tetukangako wansi wa 2,000 mu lanchawa, tetukangako wansi wa abantu 2,000 mu lanchawa.
newankubadde nga abantu basobola ofunira service gye bali naye era omuntu agamba nja kutuuka kati ne tulabanga mu buli ngeri yonna breakthrough eri ekkanisa esumuluddwa abooluganda bagenda kukuŋŋaana mu ggwanga lyonna naffe tugenda kubanga tusabira wamu nammwe naye kino kyekyenkomeredde ekivudde mu basumba n'abakadde ba house of prayer n'abaweereza n'abantu abamu betukonsultinze tetulina ngeri yonna mu nnaku njerere mu lunch hours ezitakangako wantu wansi w'abantu 12 bwe tusobola kukola service y'abantu 7 tetulina olw'esande olutakangako wantu wansi w'abantu 15 bwe tusobola kukolawo service y'abantu 7 tekisoboka tetwagala muntu yenna gavumenti emukuba emiggo nga ali ku miryango tetwagala ate omuntu yennyini anyiige agame lwaki nze gobaganye lwaki bakkiriza gundi n'egundi nolwekyo tugamba nti twebaze bwebaza katonda eyatuweera awamu ne tugattanga obusente bwaffe ne tukola radio zino Salt FM Solo TV zonna media app na biki tusigale nga tuli ku mirimo gyaffe nga tugikola bulungi tweteekere nga Sunday service nga bulijjo omukulembeze oyo yagambye night prayer ng'okiraba kyetaagisa kafyu bwe banga ya ssaawa 3 ate night prayer begenda kubeera wetya naye ate mukijjukira ng'okuva emyezi gyonna 6 night prayer tugikoze n'olwokutaano luno lwa night prayer ng'ekusanga mu nnyumba yo kyekirungi ky'omulembe guno ogwa movement nti twafuna media eyeggwanga esigala ekola ebyayo ne zino ezaatuweebwa ez'enjiri ne zikola emirimu gyazo nolwekyo night prayer egenda kukusanga mu nju yo lunch hour egenda kukusanga ku mirimu gyo egenda kukusanga wakaawo obanga wookolera Sunday service egenda basangaawo kwe kusalawo kwaffe naye nga twebazizza nnyo Mukama olwa his excellence okuggulawo amakanisa nkugambye nti amakanisa tegapimirwa ku numbers obanga Mukama atuwadde nga lancha bazituuze 13 oba 5 nga Sunday beera waggulu wa mutwalo tekitegeeza nti ekkanisa bweto webeepimibwa omwoyo w'amagezi atugamba twebaze Mukama omwoyo w'amagezi atugamba tugamba abasobola okukuŋŋaana bonna bakuŋŋaane eriyo be bagambye nti 7 nga bakyayina olugendo lwa mwaka mulambo oba 3 okuweza 7 naye ate ffe bwe tuba tugguddewo tuba tugenda kuleeta mulesi mitawaana mu ggwanga nolwekyo Mukama bampeera omukisa ekyo nsaba okitegeeze munno tetulina lanchawazi ku Kanani ziri ku Salt Media tetulina Sunday services ku Kanani ziri ku Salt Media tetulina night prayers ku Kanani ziri ku Salt Media okutuuka Mukama lw'anaatuyamba n'asitula oguntu guno n'agusula mu bunyo obwanvu obutakoma eddembe ne likomawo nga tusobola okukuŋŋaana nga bwe tukuŋŋaana mujjukira nga era tusazizaamu n'olukuŋŋaana olwali lulina okubeera enambole October olwa Independence Night wabula ekirungi ennaku ezo zakutusanga nga tusaba tusiiba era tujja kusabira Independence yaffe nga bulijjo naye nga buli omu ali gyali ku lwa Katonda n'ensi yange Mukama abampeera omukisa kanvire ab'amawulire ate kanvire n'abakola program ku Salt FM Mukama abampeera omukisa tegeeza munno tugendagenda nga tukyogera okutuuka nga buli omu akimanyi Mukama abakuume temuvaawo